Bwe mulaba ebigambo omuvubuka gwe bayita Sky Soldier byayogera, lindako kati n'enzijja kubanga awendaga bintu bino mwetaaga kubijja kumumiransanafu tewali mulala. Kitambuza butambuza video nyamutaginge Sky Soldier era muwulirize message mwanyinaze Sister Rose Michael nkutumiddeko, Anita Mugisha nkutumiddeko, Diana wa Bobby. Omanyi mu bulamu abantu besiganya abantu abeyita abaana abato. Tugeze ne bwaba owekitiibwa President Kyagulanyi oli najja nga mwana muto naye nga bamubuliifinze kino ky'olina okukola amwesiga n'agamba olaba oyo omwana azze mu struggle. Njagala muwulirise, waliwo omusajja ono bamuyita Dean Lubowa Ssaava. Ono njamusoke mumuwulirize olumala mbabuwulire missioni zonna zazaakola. Wulira tuli mu bulumi bunene nnyo okulaba ng'omusajja akozesa ekibiina kyaffe obubi nnyo bwatyo tweyambuke Kyagulanyi TV10. Kakati oyo Dean Lubowa Ssaava bamuwa mission nga bakamala okukwata ba Eddie Mutwe kwabadde agenda makomera. Missioni zino yazitandika ng'akyakola ku NTV. Waliwo gye baamuwa okunoonyereza ku Bad Black. Ku luno eyaba Eddie Mutwe yasaasaanya billions ne billions gavumenti okumanya ki ekiddako after kalulu. Kubanga Museveni ye ng'omuntu naturally mutiitiizi era yali atidde, ne basindika Dean Lubowa Ssaava agende mu kkomera ly'ekitalya era ne bagamba yagenda ku special command oba special order ng'eva mu gavumenti ya Yoweri Museveni. Era bwe yatuuka osi yamuteeka mu ward eyaba Eddie Mutwe, mwe yatuula mu ward yeyo okutambuza missioni ze. Njagala owulirize bulungi kakati Dean Lubowa Ssaava ono njamusooke muwulirize kano olumala mbabuulire. Wano omuganda wange Eddie Mutwe ngenda kukuwa information ogenda kwewunya. Uliriza wano. Bwebanga oyagala kujja mu bantu kuyimba lwaki tojja nenkwida viewing gwe Eddie, ojja nakkaabira ku seeti gwe kankubuulire kati nga neno ndi recording kankugamba amazima neno ndi recording Eddie kyagala odde mu kuyimba bantu tonsonderanga kwo yadde siringi ekikumi kyemanyi nti nalya kyapati nyo mukomera. Yawulirize olumala ngenda ku information entuufu. Uliriza. Bwebanga oyagala kujja mu bantu kuyimba lwaki tojja nenkwida viewing gwe Eddie, ojja nakkaabira ku seeti gwe kankubuulire kati nga neno ndi recording kankugamba amazima neno ndi recording Eddie kyagala odde mu kuyimba bantu tonsonderanga kwo yadde siringi ekikumi kyemanyi nti nalya kyapati nyo mukomera. Dean Lubowa Ssaava ennaku ezo yafuna meeting n'omuvubuka gwe bayita Sky Soldier. Ng'amuwulirize vidiyo eno ngenda kuba njogera mpola mpola era nsaba Sky Soldier naye abeere ku vidiyo eno mugenda kwewuunya ensi. Abantu bayamba Sky Soldier, abantu bayagala Sky Soldier. Sky Soldier taba kuba Robert Kyagulanyi sentamu tewali badde w'oli. Sky Soldier taba kuba Bobi Wine tewali kuwa the center abantu ze bakuwa abantu bakuwa sente. Notuka n'okubalimba nti ogenda kuddayo okusoma amazima sente n'ozirya buli nga tosomye n'obagamba
bibi nebitabo bichi ne kumanyi gacha agulanyi necha unyisa Sky Soldier bwechiba ange sawa zino ilaba nange emikisa jijalumu emikisa jijalumu kubanga ani aliambia Sky Soldier taba kuba mukisa gwa Bobby Wine Sky Soldier okunonya dini rubo wa saba mutemeri gambo ku Eddie Mutwe mutemeri gambo ku Bobby Wine elanga bali mukukumatiza nti Sky jangove yoyogere banange se kulaba toina chogenda kuogera Sky Soldier era toina chama chomanyi dini rubo wa saba baleme kukulimba era mujja kulimba bombono Sky Soldier yali ku lukiiko lwa NEC. Can you imagine? Bwe busiru bw'abantu. Kati bano abasiru bwe baddeyo ne beerimba. Omanyi? Lwaki Sky Soldier yatuuka ekiseera n'akubibwamu ebituli. Njamuwulirize video eno. Sky Soldier ng'agenda akwatagana ne Abitex. Abitex Promotions. Au katolu mwama wea fira. Nga watambula haba babidi. Nga Abitex abalete langa sente. Tebebu za sente zifudewa. Tebebu za ni alese sente. Nga watandika kulia sente. Au nga abayunga kwa alieni skin. Nga alieni skin ya bagambe bigambo. Nga wana watandika chuka. Sky Soldier alimukulaga bisawe vya hamu. Sky Soldier alimu kulaga bani wa minister wa Museveni. Na yenga Sky Soldier wa yali akavamu kamera. Wechu wa president ya kuata milioni zisuka mutanu ni basi wawa. Nti mugende mweteleze. Eroba chiti wa chagula nyiroba tisentamu. Katinja muulirize. Wani na wendaga iwazivu. Mugenda kwe unya. Ya mkulu edini rubo wa saba joku video. Soko ulirize message na ulira. Edi guayagaru ukulia. Nga gigena. Ayagaru ukulia nga atakesi. Ndala chitufu mbonsonde gompevi ukulia gwe. Najia chapati yo sidanya. Ate nfakisi chapati ya liya dani majiki na gamba bajinte. Sigwe tompa nga koku chapu ya chotori mba bando. Ebintu ya mwemukole visingevi obuya hivyo nambi maibu. Naisa agala nyo. Nasala weo ebine biyobu ya yembi barekele. Mbatunulile kufakti size njini. Ezisa ni dokubanga zoge lwaka hantu bazimanye. Ishu ya ange. Na furuma mba gamba nti. Awana avaji ye chitalia. Nelisitieyo na gisoma bonda yonu uraba story zange mukomere chitalia. Awana abo bivasi banga babasi vide bukofira na kwambala gundi. Wendi baleti sezu zibari bambande. Nga bali mukomera tebatu alibwa mukoti nenga mumutu alibwa mukoti buli nako banya na abawolereza kubera te mwaba yamba abasinga babayo byabo bamala na kubatu alabala izani babata mwe mwabajjayo kuba naliko kusinta kwe bali babasibide mwe na mwe mwali mu kesi ya rosti ya rosti basi bali bali kubirala bali kubirala era te baba te itako musango gwa Newe baba itaruna kuruwari munga Bobby Wine ya zoku balaba. Newe mungama nti waruona haba nabu wana habala la wali wasi mdobu kofira. Ya gano balaba. Kato huli lomusa jono, okumamu limba. Habana abaseru mkuma John Bosco yotimu yona ya vayo damu komera. Ngechibina cha National Unity Platform. Echikuwe maroba chagwanyi setambu ya haba jayo. Omukula ono mumu jukira. Yavayo na akura statement na gamba lumbuye ali Uganda agenzi wasali musali. Bamu tute wasali. Ono jini rubo wa saba. Temubi jukira. Lumbuye alinyake Uganda. Na kakasa na alu mapasi. Kano kwenjini akasaji yake mula baka nuku. Sima dini rubo wa saba. Nekavayo nekagambe ensi. Inti lumbuye. Bamu kute aliguru. Kano kwenjini nekabiyogera. Ena nekalu mapasi. Miti ya tudesa wawezi ti nakula wekati. Kati wano state agent mafia. Aze anonya abana. Biba compromising edda. Ngaba Sky Soldier.
baba jeyo kati Sky Soldier tabanga ko mukwano kwa Eddy Mutwe abali munupu muso okunjulira Sky Soldier tabanga ko mukwano kwa Eddy Mutwe era bino byonna ono dini lwo asavo munyampi nakabondo kabwe ekigendwa kyabwe kinene era mission yabwe nene nja ulirize ebigambo bino ulira mwede nini Eddy Mutwe mwe mwagobangana abana abo kutajja wali kusembelira mukama wa muwali gwe Eddy Mutwe nja kubuza dini lwo asava ekitalya naliyo emyaka ejiwera nga bansibye Eddy yaita abasibe nti mujje mulabe Bobby no Bobby we yajjanga nga Eddy tebamanyi nti oba Bobby azze basoma manya gundi gundi jangu ne bonna oba bana basajja bana ulira mwe mwago banga abaana temujja temujja ebintu byamwe mu bitwale eri mutwe sibako tebabasibira bya people power abagubuka ne basigala mu komera n'abamu olwaliro n'okutuuka kakati abasinga bakyaliyo kyokka mwe mudde eno mu public mulimba balala bino ebintu nali nabasonyiwa obutabyogerako ngamba lese musoke mweyiye kuba nkimanyi mukunira mu mulimu guno sente ze mujje ku bantu eziwera olw'okwagala mbu mujjeyo abaana abo mu makomera mpitiribu ze basonze ebulaaya awo naye nga ate temubayamba bajjayo wabula bwebakwatayo kyaliwa mu mwali mu kakiriki kammwe ne muleekaana nnyo kyokka ate bano ne mubaleka abalya bwe bakwatira ensonga zammwe ani ate amanya muwendo gw'abaana be bakwata mu kwekalakasa okwaliwo mu November ngenda kuza omwezi 18-19 lwe batta abantu nga bagamba Bobby bamukubidde eruuka abaana abo be basiba bonnaani abajjeeyo famire zaabwe ziri mu kubeera nga zibonaabona mubatwaliddeko ku kintu ne mukibawa banange musibye mumaye bano abantu bebuza obwongo buli Christmas buli Easter nakwezenjere ne Eddy esembyeyo owekitwa president abeera na famire z'abasibe kati kana kasajja mission yako nene naye bwera babakakwata mu ennaku ezo special order ne bamujjayo nja musoke muwulire abaana bakawuma omugenzi gwe battira mu motoka ya Bobby mwali temumusuddewo mumuleke kusiriwaza nsi muleke kulowooza nti ensi yonna nsiru mwaka era juzi ku makya ne mudda okuva ekitalya ne babagamba babateereddeko area of jurisdiction bwe mulina okkoma Kampala metropolitan temugisukka Eddy mutuleetereko ku mpapula eziraga nti mwaddayo okweripootinga mu kkooti ku excitement n'amaalaago ge mulina amangi nga babatutte mu kkomera olaba ne bwe mugenda bugenzi kitalya mukuba ebifaananyi ne mubiraga mwe mutulage nti baabasonyiwa omusango guno gwe baali babasibiddeko mugutulage mukere mutulage bondi ezo ze babaga nti omusango bagusonyiye era nti bwe muddayo mweripootinga ku musango ogwo olwa abatanga bamaze obakolera mu ddiiru zammwe ebisigadde byonna temwina n'ekimu kye mwakola mwatuula butuzi ne mukola byammwe ensi neebaleka kwati kimanyi muli mu bulamu bwa kweyiya eno omuntu gamba muli bubi kyokka mu ddoboozi wano otugamba nti mwe bafuutisojja muli bulungi ate eno mwogera birala navuddeyo ne njogera ku keesi y'okuba nti abamu ku mmwe muli mu kufiira kitalya simanyi mu Nairobi gye mugenzi okusaba enso empapula bangi mwagala kudduka kufuluma Ricardo Kalema simanyi yekolera music analyst bano bafutu simanyi ono Sky Soldier mwena bwe mwali muddukidde Nairobi abamu ne bayitamu ne bagenda abamu ne musiraanirawo ne babayita mukomewo tebabasindikira wayiswa mufumbiro okubanona abamu ne bakoma babala ne basigalayo mtu gambi yekolera ali nayo akimanya ali London njabala kumubuuza omukulu ono obaddeko makoti omuntu ogenda okulipootinga bamala kuleta kamera ati ngenze okulipootinga mu koti maso era wali oyagala bamale kulaga Eddy Mutwe oba nubyaniringa agenze okulipootinga mu koti maso akulage era gwe omanyi mulema okunenya abasiba bannayuganda ayine mudda mukunenya Bobby Wine abasiba bannayuganda ye Museveni abasiba abaana abo ye Museveni
Kati obudde bw'omala ggwe kubona omusajja munyamulenge. Era n'ojja kunoonya aba sky soldier baani obalimberimbe olw'okuba mwogera olulimi lwe lumu naye kugamba tewali ky'ogenda kukola musajja ggwe. Ensi ekumanyi ne gw'okolera. Era nja kugamba ddiini luba wa saava. Ebigambo bino wavaayo n'ovvoola saava. Waliyo yagala bamale kulaga Eddie Mutwe oba Nubianiringa agenze okulipootinga mu kkooti Masha akulage. Era ggwe omanyi mulema okunenya abasiba bannayuganda aye ne mudda mu kunenya Bobi Wine. Abasiba bannayuganda ye Museveni. Abasiba abaana abo ye Museveni. Kati obudde bw'omala ggwe kubona omusajja munyamulenge. Era n'ojja kunoonya aba sky soldier baani obalimberimbe. Ensonga za kibiina ki National Unity Platform kyali kimanyi nti kirina omulabo omu oyo gwe beesimbamu gwe balwanyisa okumuggya mu ntebe ya bannayuganda. Owowulirira bino nti abalabe ba National Unity Platform baweze bakugambanga nti NUP eri mu Buganda naye olwaleero ekibasinga obalumya emitwe nti Uganda yonna esensedde. Era abantu ab'amaanyi bagamba nti lwaki Bobi Wine lwaki sife kyovola nti obudde buno bangi bakunamye bangi ababadde berowooza nti baalyanya okukikiza Bobi Wine naye kaakati nga bannayuganda babategedde nti abo tebali ku lwaffe beenoonyeza byabwe era kaakati bannayuganda bamanya ani yaani Bobi Wine okujjamba obufuzi yajja kunoonya bugagga. Bobi Wine okujjamba obufuzi yajja okusaddaako obulamu bwe asobole okununula eggwanga lye Uganda. Kubanga yo olwaleero buli kyalowooza akasolo kuba nti akifuna naye yeebuuza nti bw'atalwanirira eggwanga lye Uganda omwana we agenda kibeeramu atya nga ye avudde mu nsi oba muzzukulu we alibibeeramu atya. Kyeyava avaayo n'agamba nti ebyobugagga byange kambiteeke ku bbali kansooke nnunula eggwanga Uganda nga kitegeeza nti naye munnayuganda alumirirwa ensi yo olina kukola kintu kye kimu. N'omanya nti Bobi Wine waabanga asobodde okusattaako ebyobugagga bye lwaki ate sinza mwegattako kusooka tunuuna eggwanga lyaffe Uganda olw'abaana baffe n'abazzukulu abaliddawo. Olwaleero bangi banenya Bobi Wine nti olina ebyobugagga bingi otugamba otya nti olwanyisa nakyemalira ng'ate ggwe oli mugagga muvundu. Ekyandibala ekikuwa kyakuyiga nti olaba omugagga alwana okununula eggwanga ate olunzi omwavu eyeeyiye oweeyiiya. Bobi Wine eggwanga ne batubirika emisolo egifaanana gitya asobola okugisasula. Naye alwana n'agamba nti aaa nze ngisuula naye ate waliwo oli atagisobola. Tulwanire bwamu buli muntu abe ng'afuna eddembe lye mu nsi ye kubanga watulugunya ate mwana wattu ekyewunyisa si bannansi. Ekyo Bobi Wine kyasinga okulwanirira abangi ne batakitegeera. Bamuteekako abasajja bano tera okuba bannamawulire ensi ebawuliriramu ne batandika okumulwanyisa bo ne beeriira omusimbi naye nga bwe wabuuza ekibalwanya ku Bobi Wine tebasobola kuwa nsonga kubanga nabo bannayuganda ngaffe era abanyigirizibwa kyenkanyi. Agende yeekube naye ebifaananyi abike embaga ya Nyanzi baleme gyogerako. Kati nga lwaki embaga ya Nyanzi tebagyogerako erina buzibu ki? Ye mentality ey'obusiru gy'olina nga ki ekigaana? Pulezidenti Kyagulanyi gwe gusoose okugenda okukyalira Ssegirinnya. Bwe busiru ye mentality gy'olina etategera. Okimanyi nti Bobi Wine yafuna dda Babu Owino yamusaba omusinkana emyezi ebiri emabega. Kati gwe mu bwongo bwo olw'okuba kyekikusasuza oli awo smart yero biki mazima ne ng'oli ku bulimba wulira kimanyi bulungi nnyo nti buli mukola embaga ensi eboogerako. Oli n'atuukira e Nairobi asooke yeekubya ebifaananyi ne Ssegirinnya amale akomewo wano. Era ebifaananyi byabadde byogera ku Ssegirinnya embaga ne bagireka. Kale wulira omusiru embaga bagyogerako bibadde ku mawulire kati diversions ze muliko tezijja kusoboka. Era nkugamba baakusasudde wakubidde Eddie Mutwe essimu bagambye mu likoodinge negabana abaana bategeera Eddie Mutwe alina amagezi. Kyayogera mu kamera kyayogera ne kuki Eddie Mutwe omanyize bagamba mwe muli kati ono omusiru yakubidde Eddie Mutwe
Ngamanyi Edi Mutwe ajja kusabuka ayogere biki. Namugamba nkulikodinga nenga nebya ayogedde mukisoka byonna Edi Mutwe tebimukuba. Kati nga bakama aba mugambe tracking Edi Mutwe. Ono musiru yali mu lukwo lwagala okusaanyawo Edi Mutwe okumutta ne Alex Waiso mufumbiro. Obukamera bwazunza nagende wasegona bibayo gira byonna mwabiwulira. Kati bano wasdini lubo asava baina mission zaabwe n'ebigendererwa byabwe nga state yebasasa wulira. Omuulira owulira abaffere kati mission ye agenzo kuwe simu nga alowooza Edi agenda sabuka Edi Mutwe nenga bana abantu bo basettinge gavumenti yajjayo aba baana mawulire ng'ekigendwa kyabwe kyebatuma kyekyo kati nsasira Sky Soldier era bannaye nze newunyensi kubanga aba baana simanyi kubanga ensi teyali mutegedde Bobi Wine kumulembe gwe bategedde ba Foot Soldier. Foot Soldier najja ku simu n'ayogera ensi nemutegeera Sister Rose Michael n'amumanya. Pamukawa n'agamba we Foot Soldier. Kwata basikazi soldier abo pamukawa baba wa kusende. Niwo era ddala sende. Niwo sanga Sky Soldier ng'ali mu kumanyira. Namulabye nnaku ezavuma lumbuye. Nenga bwe baamusiba. Rungu yewe bateka wembera okubaja Sky Soldier didi lwa savanga series kati bana abana fetwajanga ne twogere songa ba Sky Soldier ne batuvuma ne twogere songa mulabye giba fundikide mulabye giba omanyize mbagamba mu mirasana ne mbagamba mwegendereze esawa zino Sky Soldier bwaba asobola okuvuma Robert Kyagulanyi Center. Ba Sky Soldier janga tala bikako. Sky Soldier janga afana na bubi. Sky Soldier janga kari ya okana na kambala guni nigina. Kumuleme kwa Bobi Wine. Sky Soldier wayamba lidenga tenunji. Kumuleme kwa Kyagulanyi. Sky Soldier wasibide kudredi zinezida bikabulunji. Kumuleme kwa Kyagulanyi wakute kumasimu wa marunji. Nga asobola okujja n'amamisa kuno ne bazimuteekerako sen baziteekako lwa Museveni lwakuba abantu baayagala Bobi nze neewuunya abantu muli babi era temujjukira Sky Soldier bodde eri n'Abitex ne mudda ne ba Alien Skin nodde wa Spice Diana tebagenda kuwa ddobo Kyagulanyi yakuwa aga katona mugulu nchigamba. Omanyi bafutu soja abamu. Mbagamba ya bigamba bino Bobi si abazaala. Era Kyagulanyi aina famile ye aina abaana be. Naye omusajja oyo yabasitula. Bafuleni rumu yabasobola okubanyumiza baliko mu DP eyo. Ngosobola okubanyumiza ofuna mileage bwoti. Nga Sky Soldier wali kututumu ngosinga bakansala. Nga Amerika abantu ne batula mu Amerika ne bakwata ekirabo ne bagamba tukiwadde Sky Soldier esawa zino okukuse muline diri lwa saba mwogera kwedi Mutwe oli mukwogera bigambo bya bulimba natuwere bantu ba mazima eseno tekoma aba bantu ba mu diaspora baba wa sente temuza tibalina ba famile zaabwe temoza tebaina baganda babwe okugamba n'okuwa mwana yavangayo nagena mukasiko naga bankwata bango babo mbalabye bichibichi ne bazimuweereza abakyala mami mami gundi ne bamuterako sente nazirya omuyi sente y'ekibi sente y'obulimba ne bwogikola tatoyina kyosobola funamu
Navayo na alimba abantu ti agenda kusomero. Sente ne basimuwa kusomero ya agenda. Kati ya mikorimo mkubu ilagwe futu soja liye tovu manga chagula nyero bati sentamu. Oyo musajja abantu bamusabira. Oyo musajja abantu bamuteeka musala. Mugenda bala babanji. Kati sikai soja ye bibye biri biti na pale za ba 7 ali mu bisalo bya ha makuta akasimu musajja watu. Ogenda bila gabanga chi. Abitex gwolya na ye pirao. Era bakozesa bukozesa. Kajolina dini rubo asava ndi walina full figure. Emyaka jo jichari mito. Nemu myaka emito bwabango oli wali eringa mulonda bichupa. Kalerwe. Segirinya atambula nodda kugalia segirinya nakulete wachagula nyemulonda bichupa. Bana abavubuka abo mugeto. Bobi Wine nakwaniriza. Nobera campaign trail. Ngosobola okola za buddo nali mukomera. Neba nyumiza. Ngowela kusimu ya segirinya fanisi page. Olaba segirinya. Uzo natila sky soldier. Segirinya Muhammad ye ya muleta. Namula gaba bakoze sesimu. Ngasula mumuliri we. Oba muntebe. Yavayo na gaba segirinya. Ngaba mkuta unamu kubabubi. Namu kubabubi. Nagambo yonechita lete ya abadde yoneruzira. Abadde yonechigo. Abadde mkulia KFCze. Omwana nakuba na wandika. Nakuba na wandika ye yensi. Bebo wabantu. Atana chitegera kugamba. Wanuetulaga muja kutegera ensi buli omwe ya mutuma. Kakati mumino venanga ambiba gamba. Ensonga ya saba sajja Kabaka bagenda kuleta zi diversion zinene. Bagenda kutuma abantu bangi baveyo pressure bamutaddenga bamanchi genda sirika kino amutoli omuvubuke yavuma era mugenda mulanga ali ku TikTok azemwa awe mula neffe kye tubagamba muyimirire ku nsonga zammwe ngabaganda temwetiririra. Enono ya fetu ino kuhimiria na yoti baba tisa. Tuwaba wamu baba yo. Naja na gama ntisaba sajali mulu unji kataina muyiza. Uyabaye mulabe wa Buganda na mbebu. Ena tuwaba yo. Mutu waja na gamba sirika. Tu sirika chi. Sawa sajia Kabaka ya tugamba. Tetu ina muyiza. Abavumu kate muongota. Bwembane mkuma M7. Nema nenekaraka senenga M7 tuwa garobu yinza mwe mpolo goma. Mbankose musango chi. Waluwa waloza baganda nyo okusinga abala nenga musirise. Amataka waga tute. Mbumba kumbasa wajeja febazi ziku de. Ama sirogatu undidwa. Bilibu nama tumi ogira M7 ni government ya nemozi. Bali mkuzimba mwaka waka. Olina abayi na ngongongona. Ngaringa ebizi. Abaganda mamu lebe kuno mba nyiki denyo. Mubongo se. Ensonge za mwete mwagala zoke lako. Aba nyaluanda bali mkweru anini na temuabila bi. Umanyize matunulia. Baba nyaluanda. Aba taliba na nyinisi. Bali mkweru anini ya Uganda. Mubuganda. Era tuwali ya agambi, ye mwaba nyarwanda, na musirise, baba nyarwanda wafudeyo, bagala dembe liyawe. Ne mwebanda nyinisi, muli yawo, mubongota mubongosi, muli yawo, muli ngabata tegirira kudala, nunga mwiyo waba nubavawa. Omu nyarwanda ya tege denti tuino kweru anako. Nibagena nibawana lebo Joseph Gonzaga Sewungu, echi wandiko, na chisoma mparlamenti, omu nyarwanda. Ne baba ganda ba wano boba atondebwa kwebuza magezi baba na banyarwanda ulira
Abanyarwanda mbitundu bya Masaka jibabate muku Maria from Chivuga Masaka bachiki teba na wensinga ababali mbifebi enkizo mbio bufuzi na dalaba kaba parliament leba minister abesu uliteyo kwa nagamba kumsonge zivaruma bandi tufudeko netu yamba abanyarwanda banafe abo wansi basubuli okufuna pasipoti nenda akamuntu omukwana kanya wa abanyarwanda mu bendo bendo lye Masaka Ruth Komugisha agamba nti embeera y'okusosola abanyarwanda ebakutteko nnyo kubanga abaana baabwe batandise okusuulibwa mu bifo eby'enkizo nga n'okugenda emitala w'amayanja kye bawalirizza okweyita abamawanga amalala omuli abafumbiro b'abanyankole okukkirizibwa okubolebwa kuno kutukosezza nnyo ti abaana baffe tebasobodde kugenda bweru kusoma bw'oba ofunye omwana kati abaana abagenzi ku byeyo abaffe tebagenze bali wano mukomba bokisi wa wano mu Uganda abalala bali mu kufuna sente enzungu tebasobola kufuna passport kolaki kugenda kufuna sente ngezo ono era yeyanziza ssaabasajja Kabaka olw'obutasosola mu mawanga n'okusoosowaza abanyarwanda n'okutuuka okubawa ebifo ebyenjawulo omuli n'omukiise mu lukiiko lwa Buganda ssaabasajja Kabaka tumwebaza nnyo era tumwenyumiririzaamu nnyo ffenga abanyarwanda kuba buli kintu kyonna ekiri mu banyarwanda Kabaka akituteekamu n'osanga ssaabasajja atuwa atuwa tumukwasizaako mu mwami n'olabanga atuwa kati ffe twenyumiriza nti kati tulina omukiise w'abanyarwanda mu lukiiko lw'emmengo ekintu ekyo ng'abanyarwanda tuwulira nga Kabaka tumutongera omusoosowaza nti Kabaka waffe omukwanaganya w'abanyarwanda okuva mu disitulikiti y'e Gomba Frank Sterubiri alambuludde nti mu kiseera kino bali mu kusalira wamu entoto ku ngeri gye banaaleetamu ebbago erina akuuma abanyarwanda awatali kukubwa ku mukono eno consultative meeting gye tuzzeemu e Masaka yeyookumanya butya bwe tugenda okubaga etteeka eritukuuma ng'abanyarwanda mu ggwanga lya Uganda nga tewali atukuba ku mukono kubanga era tebatukuba mu mukono tiwetutudde tetuliiwo naye mu biwandiiko kuva naffe abamu abeesobola ngaffe tubirina naye b'osanga atasobola kunnyonnyola kati wulira omusajja ono ye Frank Sterubiri Sterubiri linnya lya omanyi kati omanyi bino ebintu njaba mubiwulirize bulungi nga tannayogera muwulire erinnya ye Frank ani ye Frank Sterubiri bw'omusanga takiraga agamba muganda amannya bageetuuma ife batuvaayo okulwanirira ensonga zaffe ne ttivi tezaagala biraga tibannanga abaganda nga tusibiddwa nnyo abaganda nga tutulugunyiziddwa nnyo abasoga nga batulugunyiziddwa nnyo ttivi tezituwa mileage olwo okusosola mu mawanga bwe katongole lwaki obyogera baba na baba nyarwanda baba wa platform ne boogera abanyarwanda bagamba basosolwa neffe abaana baffe bali mu makomera bannaffe bali mu makomera basaanya Bolivia Rutaya bannaddiini abaganda battiddwa ku mulembe gwa Museveni kitaffe Ssaabasumba Sipyankisa Oluwanga yattibwa Bishop Yohana Batista Kaggwa yattibwa bannaddiini battiddwa Ssekanuumu Zaata yattibwa neffe wetwogera ne muganda munno ngadde bali naye naawe ekizibu kyo katongole tosirika bano bo tebasirise mu nsi etali yaabwe baagala babawe eddembe nga tebakubwa ku mukono era ojja kusanga ow'ekitiibwa Mr. Bitaano ng'agamba tolina kyoyogera gwe ssanga lya mbogo tolina kyoyogera gwe Kasujju Lubinga ne batandika n'otuboola olw'okuba njogera ku nsonga za Buganda oli n'atukwanga oba mukulembeze yenna agundi sijja kubeera naawe sijja kukola ki lwa nsonga zino ze twogera era olumu tutya n'ogamba ate bw'oyogera ku nsonga za Buganda bano bajja kunyiiga bw'oyogera ku nsonga y'omunyarwanda ono anyiiga nene tugamba tuse twajja kunoonya bitiibwa sajja kuganja mu bantu mbaddewo mikwano gyange gijja kusigala nga mikwano gyange gwe bwebanga abanyarwanda balina eddembe lyabwe be batuwamba bwe bamaze otutulugunya batusse bannansi bali ku mawanga gye balaajanira beetumye amannya gaffe essaawa zino era banoonya buwaayiro simaa bino batuufe valing lwaki passport muzinone Rwanda he wulira
yayise mu lukiiko lwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka tumwebaza nnyo era tumwenyumiririzaamu nnyo ffenga Abanyarwanda. Njamulira erinnya ly'omusajja ono gwe bagenda okwogera lya Baganda ali eyo Gomba bawambye ettaka eyakunamidde Kabaka naye ne bamuwa abeere RDC weeyo buli kimu wulira. Tumukwasizaako mu mwami n'olaba ng'atuwa kati ffe twenyumiza nti kati tulina omukiise w'Abanyarwanda mu lukiiko lw'Emmengo. Ekintu ekyo ng'Abanyarwanda tuwulira nga Kabaka tumutongera omusoosowaza nti Kabaka waffe. Omukwanaganya w'Abanyarwanda okuva mu disitulikiti y'e Gomba, Frank Sterubiri, alambuludde nti mu kiseera kino bali mu kusalira wamu entoto ku ngeri gye banaaleetamu ebbago erinaakuuma Abanyarwanda awatali kukubwa ku mukono. Eno consultative meeting gye tuzzeemu e Masaka yeyo okumanya butya bwe tugenda okubaga etteeka eritukuuma ng'Abanyarwanda mu ggwanga lya Uganda nga tewali atukuba ku mukono, kubanga era tebatukuba mu mukono tetutudde tetuliiwo naye mu biwandiiko kuva naffe abamu abeesobola ngaffe tubirina naye bw'osanga atasobola kunnyonnyola kawonvu na kagga babimumma. Omukiise w'Abanyarwanda mu lukiiko lwa Buganda oweekitiibwa Simon Kayitana agamba nti akawaayiro ak'ekkumi mu ssemateeka kasaanye kakyusibwemu kubanga kakugira Abanyarwanda okweyagalira kuno nti kuba mu mwaka gwa 1926 eggwanga ly'Abanyarwanda teryateekebwa mu ago ga nnansangwa. Akawaayiro ako technically kati ako mukawulidde nti akawaayiro baagala eggwanga ly'Abanyarwanda baliteeke mu kawaayiro amawanga ga nnansangwa. Hey, musirise. Mulideko mukawulire. Amawanga ga nansangwa. Ekigambo nansangwa mukimanyi. Bane mudamu mubiwulire. Omanyi mbibaga. Nenga TV eri mubikuba yo mwagirabye. Kulembese baba subuzi. Bwe basinkana mu 7 bye bayogero jja kuti ensulira. Abasubuzi baguyita kamunye nti kamunye no yaleetebwa Ifris okutunula mu seefu ey'omusuubuzi. Mukama wange Ifris eno nzibu nnyo eyagikola teyasooka kulowooza ku Munnayuganda. Bizinensi z'ennaku zino taata zaafuuka nzibu nnyo ekitagambika. Oluusi tujja ne tuwabula ne tuyita ne we twandikomye abamu ne balowooza nti oba tetuwagira gavumenti eno naye nga taata tukuwagira nnyo naye enkola eno omusuubuzi ono owaffe asooka owa wansi tayinza kugisoboka. Wulira otunule n'omusajja ayogera n'amuli emabega sooka obatunuulire bwe bafaanana. Abasuubuzi mwegendereze mu kintu kino, bano abasajja baabakozeeko kye bayita data analysis gundi yonna mwalowoozezza kino naye nga ye ayina ky'abala. Era bano uliriza soko batunulira ababakulembera abasubuzi ulira byogera. Mukama wange Ifulise eno nzibu nnyo eyagikola teyasooka kulowooza ku Munnayuganda. Bizinensi z'ennaku zino taata zaafuuka nzibu nnyo ekitagambika. Oluusi tujja ne tuwabula ne tuyita ne we twandikomye abamu ne balowooza nti oba tetuwagira gavumenti eno naye nga taata tukuwagira nnyo naye enkola eno omusuubuzi ono owaffe asooka owa wansi tayinza kugisobola. Ekigiremesa kiki? Ekigiremesa his excellency ekisooka kya byonna enkola eno erina akuuma akeetaagisa omuntu eyasoma okubeera mu dduuka. Omuntu atasoma tayinza kekolerako nga ye ate ng'ennaku zino bizinensi tezikola nnyo magoba nga zirina kusobozesa okwemployinga omuntu agenda okusobola okukozesa akuuma ako kati gwe nga taata waffe. Sooka owulire omulala ayogera bw'afaanana era owulire gwe nga taata waffe wa Museveni yakuzaalira wa uli obusiru wulira 38 ng'olaninga eggwanga lino bikimanyi nti olina solusoni ezo zo z'okolera abakaaba naffe tuzze gy'oli nga tukaaba tukkiriza tunaagenda okuva wano ng'ensonga yaffe ekoleddwako.
okugenda ku Ifris kulinga kugenda ku Vati oina kumatizo oyo nga n'omusolo tano oba jakole suko bukadde 15 buli mwaka neso si buli musubuza ali mu kikubo bwe babuuza buli muntu embeera n'etabuka abantu nga batandise mu wekiti wa president n'okusaba kitu kidogo bwoba toyagala nkuzeeyo gyoguze mujukire eyali akulira abasuubuzi baamuyitanga Evariste Kayondo yali musajja muganda. Evariste Kayondo ono yattibwa mu COVID bebamu COVID beyatwala gwe bazaawo obba kulembera ngenda mubalaga mutye ono eyali amyuka Evariste Kayondo bamuyita Isa Sekitto oyo mwogezi mugenda kulaba gwe baateekawo mujja kutya ne tukuberifana ntubimuweereza etungamba mwami John nindako kaka nanjawulire yakuddusamu wano mulabe gwe baateekawo abo balabye be bakulembera abasuubuzi baabo kati ebintu bino bannayuganda njamubyegendereze Museveni yabaddamu atya okumakira ekintu kyali kipulaninga ekyabasuubuzi era mugenda kulaba abagagga bangi babinisa emisolo omugagga yenna ali mu Kampala weegendereze kano akabinja akakulembera abasuubuzi tekali ku Muzuuli bonna ba state agent bali ku mishoni kunoonya baani abatawagira gavumenti era njamuulirise Museveni engeri gye yaddamuulira. I've listened very carefully. Omukulembeze awuliriza bulungi nnyo. I've listened very carefully. Omukulembeze awuliriza bulungi nnyo n'obwegendereza. Naye mumulaba afaanana oba temumulaba? Kamera yange yali yamusebuli soko omutunuulire. Hey. Omusaga n'okusaga mumulabe bwafaanana tweyongere maaso. I think the original point we need to agree all of us together alowooza nti ensonga gye tulina okutandikirako gye tulina okukkiriziganyako ffenna awamu by'ebigambo ebibiri they are the two words bwengena mugano ondeka engambo ebibiri biri twezimbe oba tuzimbe abalala kubanga okusuubula sinamanyi gagawuliza musajja ono kubanga namukoowa sagalira ddala munansonyiwa bekiisizza obubi bannange ezo omutima gwange gwakyawa Museveni nedda n'ensonga ey'abasuubuzi mulina okugitegeerera ddala bulungi b'abantu baffe beewunza kaakati Museveni alwa akantu ke yasomesezza Ruto. Ruto manya abantu kye baamukoze. Ruto yasse minister oyo wa defense okibamuyita bati akulira amagye. CDF. Abantu ne bamungoola yasse yatandise. Yamusso musajja bibi n'olaba. Laba. Ayogera ulira. Asante sana, tafadhali tunaweza keti chini, asanteni. Mama... Ulira nga abantu wa mungola Ruto. Kari Museveni ya mumuli dobu badita, tandika, inakula ulira. Ndako. Asante sana, tafadhali tunaweza keti chini, asanteni. Mama Aileen Ogola,
watoto wake Lona na Joel, mjukuu wake Taji. Bamugamba vayo vayo maso gaba Nadine abe Kenya tebasaga ulira. Moja na familia, jamaa, ndugu, marafiki, wa rafiki yetu Generali Ogola, familia ya wanajeshi. Nani Museveni yasomeseza Ruto chaino kola. Namga katisaji cooperation.